Empaka z'Oluganda kasameme biri abiri mwesatu kanonya juma nze mutandisi wazo kumutimbagano nze musoyi soyo omukulu atera nze muteste so mukulu olwalero tulino yo akikiridde esaza lye Busiro nzalwa yekyagwe omulangira kabiswa kayemba okuva enkokonjeru mukyagwe omulangira kabiswa kayemba sebu musoyi soyi njagalo mbulire Linnya ki eriyitibwa Ekko eribeera wansi wa Mabeere ga Baana abawala. Njagala ombuulire Linnya ki eriyitibwa Ekko eribeera wansi wa Mabeere ga Baana abawala. Sebe libaliyita ekkongezi. Ekko eryo liyitibwa ekkongezi. Obubonero busatu bugende ew'omulangira kabiswa kayemba okuva enkokonjeru kyaggwe. Mwina abaana abawala mufube nnyo okunaaba wansi wa Mabeere wabaawo Ekko oluusi lye mutalowoozaako. Mbweyanza mbaweza balange bana banaabe Busiro.